nkwaniriza ku WTW, that is word to the world, ekigambo eri ensi. Tugenda kubanga tuyiga ku ngeri 7 z'osobola okuwangulamu Setaani. Kale tuula kalira funa ekitabo kyo olunako tugenda kwa tuyiga. Welcome to WTW, that's word to the world. Amanya gange nyongero gakujjukiza bampita Sitaanule. Weebale ngani mukimanyi bulungi Bayibuli egamba ti Sitaani ali eyo awuluguma ng'empologoma enoonya gw'enaalya. Pawulo esooka engeri gy'osobola okuwangulamu Setaani ng'okozesa ekigambo kya Katonda. Tugenda mu Matayo, tugeragera mu Matayo essuula 4 okuva ku nnyolo olusooka. Then Jesus was led by the Spirit into the desert to be tempted by the devil. Olunero olwokutaano lugamba, then the devil took him to the holy city and had him stand on the highest point of the temple. If you are a son of God, he said, the devil said, throw yourself down, for it is written, he will command his angels concerning you, and they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against the stone. Jesus said to him, it is written, do not put the Lord your God to test. Olabye, Sitaani yajja eri Yesu akwotinga ekyawandiikibwa. Sitaani n'akwotinga ekyawandiikibwa kyennyini ekiri mu Zabuli. Naye ne Yesu n'akozesa ekyawandiikibwa kyennyini ekiri mu ki? Mu Bayibuli. Kitegeeza bw'oba ng'osomye ekigambo kya Katonda n'oba ng'ojjudde ekigambo kya Katonda oba osobola okuwangula Setaani. Waliwo ennaku zino Setaani ayita mu byawandiikibwa akozesa ba agenti ab'enjawulo. Kale mukwano gwange omulungi osobola okuwangula Setaani kasita oba osoma ekigambo kya Katonda. Ngeri y'emu Setaani gye yakubamu Yesu akaama nanne kati akyakuba obwama abantu asobola okugamba kola bwoti tofaayo kola bwoti ate akuteerawo ebinyuma ekyo ekintu ky'oba ogenda okukola kiba kiwulika ng'okyagala naye era olina okuyimirira mu kigambo kya Katonda ogambe nedda ndi mulokole ndi mwana wa Katonda ndi mutukuvu nanaazibwa nasonyiibwa sijja kuddamu ng'okozesa kigambo. So engeri eyo soma ekigambo kya Katonda osobole okuwangula Setaani bw'anaaba agezezzaako okulumba gwe ng'omwana wa Katonda. Ensonga ey'okubiri, yambala ekyambalo ekyokulwanyisa ekijjuvu. Ogenda mu Befeso essuula 6 olunyiriri olw'10 egamba etya? Finally, be strong in the Lord and in his mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers and against the authorities, against the powers of dark world, and against the spiritual forces of evil in heavenly realms. Therefore, put on the full armor of God, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground, and after you have done everything, to stand. Olabye, bagambye n'ekisembayo mwambale ebyokulwanyisa ebya Katonda ebijjuvu. Tetulwana na mubiri na musaayi nedda. Bagambye wabula tulwana n'ab'amaanyi ab'amasaza abo mu bbanga. Nagamba kale nno yambala ebyokulwanyisa nti bw'onooba okoze byonna osobole okuyimirira ku lunaku olw'omubi. Mistake ebeerawo eri emu. Ndaba nnyo abalokole nga tugamba mulokole yingira mu ttalo yambala ebyokulwanyisa nti nga tugenda kulwana ne Setaani ne tuwambala ebyokulwanyisa. Wabula kino ekyawandiikibwa kitegeeza bw'oba weeyongeredde ddala olina okubeera ng'obyambadde. Ebyokulwanyisa bino byakulwanyisa ki? Bagambye obutukuvu, obutuukirivu, okukkiriza, okweteekera enjiri. Bino omulokole tabyambala ng'olunaku olubi lutuuse. Bakugambye nti byambale olunaku olubi bwe lunaaba nga luzze osobole okusigala ng'oli munywevu.
tebagambye yambala olwane nedda bagambye ng'omaze okukola byonna osigale ng'oyimiridde okitegeera ng'omaze okwambala obutuukirivu ng'omaze okwambala amazima ng'omaze okwambala okweteekera enjiri ng'omaze okwambala okukkiriza ng'omaze okwambala ekigambo nga kyekitala bagambye olunaku olubi bwe lunaaba luzze osigale ng'oyimiridde. Lwaki abantu bakubiddwa setaani bwe batuuka mu buzibu bwe twambala bwe tutuuka mu mbeera embi bwe twambala naye bayibuli tugambye tubeerenga twambadde olunaku olubi olunaku lwa setaani lwajja okukulumba kubanga bayibuli tugambye awuluguma is the accuser of our brothers mulyolyomi sitaani ali eyo awuluguma anoonya akulidde atya bw'akulema wano ayiya wano kati bagambye mukwano gwange omulungi yambala beera ng'oyambadde so si bino bituuka ntugamba mulokole yambala ebyambalo tugenda kulwana ne sitaani situka mu katebe yambala mulokole yambala nedda bagambye beera ng'oyambadde ojja kusoma omaleyo wano kale mulokole engeri gy'osobola okuba ng'owangula sitaani kubeera ng'oyambadde ebyambalo by'obulokole ge mazima obutuukirivu okukkiriza ojja kuba obisoma wano mu Befeso Esula 6 olunyolo 10 okukkirira. Ensonga ey'okusatu bagiyita self control. Petero ekisooka Esula 5 olunyiriri olw'omunaana gambe etya be self controlled and alert. Your enemy the devil prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Resist him. Stand firm in faith because you know that your brothers throughout the world are undergoing the same kind of suffering. Bagambye weekomeko. Bagambye we self control means self control kwekomako gwe. Why is it lwaki kiyitibwa self control? Kubanga control yo eri mu ggwe. Kati bagambye ggwe weekomeko weekubirize. That is the meaning of self control. Weekubirize obadde ogenda kwonona sitaani ali mu kukema bagambye self control gwe weekomeko gwe weebuulirire. Yes kirungi okukikola naye bagambye have self control. Gwe kenyini we controlling, gwe kenyini weefuge. Gwe kenyini weefuge. Lwaki bagamba gwe alina okwefuga? Because it is self. Si musumba yagenda okufuga nedda. Bagambye you self control. Gwe kenyini weefuge. Tekitegeeza. So osobola okuwangula setaani bagambye ng'omaze okwekontrolinga imirira mu kukkiriza. Ogenda kuwangula sitaani bw'onooba olina self control. Omubiri gulina bye gwogera. Sitaani alina obwama bwakukuba ogenda okole naye gwe kennyini olina okwefuga. Ekintu omuntu kyalinako obuvunaanyizibwa oba amaanyi ye ggwe. Tewali asobola kukomako wabula gwe kennyini bw'oyambibwako amaanyi ag'omwoyo omutukuvu atuula mu ggwe ojja kusobola okwekomako. So self control eri mu control yo. So control yourself. Yakobo Esula 4 olunyiriri olw'omusanvu egambye submit yourselves then to God, resist the devil and it will flee from you. Bagambye nti weeweeyo eri Mukama. Weeweeyo eri Mukama. Simbira ekijinji sitaani ne sitaani ajja kudduka. Mulemese. Resist. Mulwanyise. Si kumulwanyisa nti genda ng'aledda mugwe mu self controlling yo. Soma eki beera n'ekigambo mugwe beera n'okukkiriza mugwe game nedda. This is not ndi mulokole. I am not supposed to do this. Bagambe resist. So si buli sitaani bwajja n'akemaakemamu ng'ogenda mate munnange n'akola ki. Control yourself. Ojja kuba ng'osobola okukontrolinga sitaani. Bagambye resist. Sitaani asobola kukontrolingibwa ng'omusimbidde ekijinji ng'omwakanyiza mu ggwe. So si kugenda bw'ogenda talina buzibu naye bw'owakana mu ggwe n'ogamba naye ndi mwana wa Katonda ndi mulokole bino bya setaani bye ngenda okukola. Resist.
yes bikusika bikutwala nange nkimanyi. Resist, gezaako. Mukama agenda kuyamba. Mugwe mulimu amaanyi. There is power because Bible egamba mu Yokaana nyanya nti ali mugwe wa amaanyi. Kati gwe ali mugwe bwe yegatta naawe ogenda kuwangula. So resist the devil. Togenda kikola na maanyi go wekka. Weesige Katonda, saba Katonda, resist. Ojja kuba ng'owangula. Ensonga ey'okuna, towola sitaani kitundu kya mubiri gwo kyonna. Don't lend Satan any part of your body. Toyazika sitaani kitundu kyonna eky'omubiri gwo. Abakolinso 3:16. Don't you know that yourselves are God's temple and that God's Spirit lives in you? If anyone destroy God's temple, God will destroy him. For God's temple is sacred and you are that temple. Bagambe temukimanyi nti muli yeekaalu ya Katonda. Kale omuntu yenna bw'azikiriza yeekaalu ya Katonda naye alizikirira, kubanga yeekaalu ya Katonda ntukuvu ate nga yeekaalu ya Katonda ye mmwe. Kati kiki kye ŋŋambye? Toyazika sitaani kitundu kyonna eky'omubiri gwo. Sitaani okuwangula mu kuyomba omwazika omumwa n'obwongo. Sitaani okuwangula mu bwenzi omwazikako ebitundu ebimu ne bagamba eby'omusekurese ebyekyama. Sitaani okuwangula mu kulimba oba omwazisa olulimi. Sitaani okuwamba mu kulowooza obubi oba okutta oba omwazisa omukono n'obwongo bwo. So sitaani talina ngeri gy'ayinza kuwangula okuggyako ng'olina ekitundu ky'omubiri gwo ky'omwazise. Kati ekitundu kyo eky'omubiri gwo kyonna jjukira gwe wenna. Wano Bayibuli egambye you are the temple of God. Negamba omuntu yenna ayonoona tempo ya Katonda naye ajja kwonoonebwa, ajja kubonerezebwa. Negamba ate nga tempo ya Katonda ntukuvu ate nga yeggwe tempo ya Katonda oba yeekaalu ya Katonda. Kati mukwano gwange omulungi, pointi ey'okuna ekugamba toyazika kitundu kyonna sitaani. Sitaani tasobola kukukozesa okuggyako ng'omwazise ekitundu ekimu eky'obulamu bwo. Kati gwe salawo kitundu ki ky'obadde oyazika sitaani? Bw'obanga omanyi waliyo ekitundu mu bulamu bwo kimu ky'obadde oyazika sitaani nga mwayita okuwamba, kati ku mulundi guno resist the devil, era devil egenda kudduka. So toyazika sitaani kitundu kyonna eky'obulamu. Ensonga ey'okutaano, weewale ebifo ebirimu okukemebwa. Weewale ebifo by'oyinza okukemebwamu. Or avoid tempting places. Samuel ekyokubiri essuula 11 olunyiri olwokubiri. One evening David got up from his bed and walked around on the roof of the palace. From the roof he saw the woman bathing. The woman was very beautiful, and David sent someone to find out about her. Then David sent a messenger to get her. She came to him and slept with her. She had purified herself from her uncleanness. Then she went back home. Bible egambye nti olunaku lumu Dawudi bwe yali ng'aboyeddwa ng'awulira ali Bowadi, yagenda n'ayitaayita. I think it was nze ndowooza bulowooza. It wasn't the first time okulaba mukyala Uliya ng'anaaba. Yamanja kantambuleko wano waggulu. Kati Dawudi singa teyayita ku kasolya k'ennyumba ye mu bifo ebiye ng'asobole okulengera mu binaabiro by'abantu teyandikemeddwa. So Dawudi yakemebwa n'akwana muka Uliya n'atuuka n'okumutema n'okutta Uliya kubanga yatambulira mu bifo ebirimu okukemebwa. Naawe gy'oyita waliwo ebifo bye mugendamu, waliwo clubbings, bifo bya njawulo bye mugendamu, oba waliwo w'okyala naye ng'okyadde ew'omuntu mulimu babiri mwekka mu nnyumba. Ebifo ebyo byewale. Osobola okugamba nze ndi mulokole, ndi mugumu, naye muganda wange ebigambo gye bikoma gw'abadde yeewaana nti ndi mugumu. Ebigambo bigenda bikendeera mpola okujja ku Kristo ng'akuyambye. Ky'olina okukola beera mu kusaba ate weewale ebifo ebifaananako bwe. Ensonga ey'omukaaga egamba live by the spirit. Tambuliranga mu mwoyo.
tambulanga ng'okulemberwa omwoyo. Bagalatiya 5:16. So I say, live by the Spirit, and you will not gratify the desires of your sinful nature. For the sinful nature desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the sinful nature. They are all in conflict with each other, so that you do not do what you want. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Omubiri guno jukira Bible egambye nti omubiri n'omwoyo biri mu kulwanagana. Omubiri gwo n'omwoyo gwo birwanagana. Kati ne ngamba ky'ogenda okuyambako kye kigenda okuwangula. Bw'oyambako omubiri gwo Sitaani agenda kuwangula, kubanga bw'oyamba omubiri guba kugenda kufuna amaanyi guwangule omwoyo. Ate bw'oyamba omwoyo gwo ali munda omuyamba otya? Ng'omuliisa ekigambo kya Katonda, ng'otambulira mu kusaba, ng'otambulira mu kigambo kya Katonda, ng'osoma ekigambo kya Katonda ate ng'okitegeera. Kati ky'onooyamba ku bibiri, jjukira omubiri gulwana n'omwoyo gulwana. Kati ky'oyamba kyonna kye kiwangula. Osobola otya okuyamba omubiri nga kyegukusaba kyoguwa? Bwe gukusaba okwemmunamuna ng'ogenda kano mwana kamufune kaŋŋende nga wemmunamuna. Bw'ogamba owulira ng'oyagala kugenda mu kidongo ng'era ekidongo ogenda. Awo oba oyamba mubiri. Naye osobola otya okuyamba omwoyo wo? Omwoyo wo osobola okumuliisa ng'omuliisa ekigambo kya Katonda. Liisa omwoyo wo. Kasita oliisa omwoyo wo n'ajjula, ajja kuba n'amaanyi nga Setaani talina w'asobola kuyisa bw'amabwe. Naye bw'oba toliisizza mwoyo wo n'oliisa omubiri gugenda kuwangula. Jjukira batugambye biri mu kulwanagana. Kati ky'onooliisa ennyo kye kigenda okuwangula. Wabula nkuweerera amagezi, live by the Spirit. Ensonga ey'omusanvu nno nkulu nnyo nayo mugifeeko nnyo. Egamba etya? Egamba yiga okudduka. Luberebere 39:10 egamba, and though she spoke to Joseph day after day, he refused to go to bed with her or even be with her. One day he went into the house to attend to his duties, and none of the household servant was inside. She called him by the cloak and said, "Come to bed with me." But he left his cloak in her hands and ran out of the house. So tulaba nga David olunaku olumu yalumbibwa nga mukyala wa Potifa ayagala bagende mu kitanda bafune kye beekolerawo. Naye David n'agaana, newankubadde Bayibuli egambye nti yagezangako nnyo okumusendasenda, naye Yosefu yagaana okugenda naye mu buliri. Olunaku olumu omukyala Potifa n'asalawo amubake bubasi. Bwe yamubaka, David n'asalawo adduke emisinde, ono omukazi n'asigaza ettawero Yusuf yeesibye oba ekigoye kyeyali yeesibye. Kaakati ono kitiba ngambye learn how to run. Olina okuyiga engeri gy'odduka. Entalo nnyingi mu nsi baziwangula balumba, ne waliwo ekikemo ekijja ng'ogenda kukiwangula na kudduka, nga bw'oba todduse Sitaani akulina. So tulaba wano nga Yosefu oba Yusufu yawangula olw'okudduka. Yalaba ng'ekikemo kizze nga kiba kimukolera bw'oba okitunuddemu okuba ng'ogenda kwebaka ne mukyala Potifa. Yandibadde afunamu nga mu mubiri gwe, naye yagaana okuliisa omubiri. N'agamba kanziruke buddusi. Luno lwe lutalo saamu. Entalo ezimu osobola kuziwangula ng'odduka buddusi. Osobola okuba ng'olina omuntu mu kafo n'akufunza n'amagezi ne gatandika okuggwaawo. Osobola okutunulira ssente naye ng'ozeetaaga n'owulira ng'oyagala kuzitoolawo ssente ezo oba okukola ekintu ekyo, naye waliwo akaseera w'olina okugamba nedda kanziruke n'otema.
So entale ezimu ogenda kuziwangula ng'odduse buddusi. Abantu abagamba kale noono David abantu abasinga balowooza yadduka atya ng'ali bwereere yeeswaza. Kale nze mu kifo ky'okweswaza waakiri mbeerawo n'enkikola kasa tebabeerawo. Sitaani aba akuwangudde. Don't mind of anything but yiga okudduka mu bikemo ebimu. Teekako kakokola tondeka nnyuma odduke emisinde osobole okuba ng'owangula Sitaani. Ebikemo ebimu babiwangula badduse buddusi. Bakolinso ekisooka 10:13 No temptation has seized you except what is common to man. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can stand up under it. So bagambye nti ebikemo byonna ebiyinza okujja gy'oli tebisookedde ku ggwe. Bantu bangi baabiyitamu naye ne bagamba Mukama waffe mwesigwa ateekawo ekkubo ly'osobola okuddukiramu oba gy'osobola okuyitamu okudduka ekikemo ekyo. Kakati olaba ngambye point egamba dduka yiga okudduka. So can you identify osobola okuzuula ekkubo Katonda lyakuteddewo ery'okudduka ekikemo kino? Abantu abasinga ekkubo eryo tebaliraba naye ng'ate Bayibuli egambye Katonda mwesigwa tayinza kukkiriza kukemebwa okusingako ekyo ky'osobola okuwangula. N'agamba ate mu buli kikemo kyonna ky'oyitamu mulokole noonya ekkubo ly'enzirukiramu lyeririwa kubanga ekkubo weeriri Bayibuli bwegambye. Katonda ateekawo ekkubo ly'ogenda okuba ng'oyitiramu. Mukwano gwa mulungi sigadde nze Sitaanule ezo ze zimu ku nsonga z'oyinza okuyitamu okuwangula Sitaani bw'aba ng'ayagala kukulumba akukuba ekigo. Naye njagala nkutegeeze osobola okupraktisinga zino engeri omusanvu n'oba ng'owangula. Nsigadde nze Sitaanule. Subscribe, like, comment, share. Ate sindikirako munno asobole okutegeera bino okusomesa bwe kuti asobole naye okuba nga awangula. Bw'osindikira munno message eno oba obulidde wamu nange mbaagala nnyo Mukama bankuumire. Please share this. Thanks for watching WTW. That's Word to the World.